Abantu bana be bafiiridde omulaga omunaalumizibwa byansoso akabenje bwe kagudde ku luguudo lwa Lugogo Bypass okuliraana n'essomero lya Kololo SS emmotoka kika kya Toyota RAV4 namba UAH7602W bw'eremeredde omugoba waayo n'agikuba ku kifunvu n'atomera omusajja abadde ku kagaali omukyala abadde atambula agage ssaako n'abakozi b'ekitongole kya Tight Security babiri abafiiriddewo omulaga omunaalumizibwa byansoso. Security no mucharo mu yafiride wari kagenda ku no wake komo okuguru kumenyese no mucharo mu yafiride nechi jufunyiza nge vudere ne tomera ne kwa bwetu mane batte bwetu ne mpira jitunwa wako ochiraba katumwe maze tomera ni yefura ne tuna bwetu wako. Omusasi waffe watuukidde mu kifo kino nga poliisi emaze okutwala emirambo gy'abagenze nga n'alumiziddwa atwaliddwa mu ddwaliro. Abeerabiddeko n'aga bwe bategeezezza nti akabenje kano kavudde ku ddereeva w'emmotoka eno kuvugisa kimama ate ng'abadde n'obulemu ku mubiri gwe nga kigambibwa nti yandiba ng'abadde atamidde. Abadde ecupa za bbiya n'ekondomu ndowooza ng'ava mu luugi abaddeeri n'asooka atomerwa akacenje oyo n'afiirawo n'atomera omukyala n'atomera basekirite bonna emmotoka neyevulungula nebbiya negidda waku kivudde ku butamiivu. Omusirikale w'ebidduka RM Emmanuel asangiddwa mu kifo kino akakasiza akabenje kano bw'atyo n'alabula abavugisa ekimama okweddako. Bana. Mumotoka eyo. Alinga ne yafute kwanga kagari nasa najisange bali ngira mali ya mulu neba na motoka abalalanga bafulume neba paulu manyuma. Bwabadde oluvuvu monti abayizi b'essomero lya Kololo SS motoka eno betomedde era nga bakira buli muzadde alina omwana ku ssomero lino amawulire gano gwe katuukako ng'asitukiramu okutuuka ku ssomero lino okulaba ekiri ku baana baabwe nga waliwo n'abaana abazirise oluvannyuma lw'okulaba ku musaayi nga balowooza nti bandiba bannaabwe. Nyine bwa une yiba jana ngama nti aa mwalawo gwagenda naye yomu kubakoze eki kubafudde kwe kuduka naye nemvuga nenzijja okutuuka wano nga asikala ngamba yabadde okusini walinga kusini ya kabwao bana bazadde jasi bafunye shock banaye bajja kusomera kulaba ku baana babo ngamba abaana aba witness abaana baba abaana babola baba bakolapsinze babadde kusini wenyini wabadde accident bane bafuna shock eri neti wali afu. Mu ngeri y'emu, omuntu omu afiiridde mu kabenje ku nkulungo y'e Busega ku luguudo oludda emitiyaana taxi namba UAS noti 39A ebadde eva emitiyaana okudda e Kampala bw'eremeredde omugoba waayo n'eyingirira abantu abadde batambulira ku mabbali g'oluguudo okuli abadde atambulira ku kagaali n'abadde ku bodaboda n'abalala ababadde batambuza ebigere. Emmotoka zogenda bwogya ng'etomedde bavuddemu wano azze emabega n'agenda. Mu kabenje kano abadde ku kagaali afiiriddewo n'abalala babiri ne batwalibwa mu ddwaliro nga biwala ttaka. Abate muzobi bena mumukugira nyo muzobi musobi chinawe musobi bena mumukugira bena mumupatekera oluvanyuma emmotoka ekoza akabenje n'akagaali bijiddwawo ne bitwalibwa ku poliisi ebulenga. Sise birungi ne Abdomwonge bebakusakidde guli lino Bukedde TV1.